Yes, cool PROJOURN media atumatu olw'obukoowu bw'abannamagye ab'enjawulo kw'otadde n'abamu abakulu kyaddaaki oluvannyuma lw'okubanga essaawa zino bayisibwa Bobi nga bw'okiwulira omukulu General Muhoozi n'abasajja be ate abamutambulirako oba abali mu system. Kyaddaaki omu yavuddeyo n'agamba nti bwe najoininga court martial oba kooti y'abamagye nasanga system ey'okubanga bagana kye bayita beiro oba bagana okuwa akakaluka kooti eri ab'ekibiina kya NUP. Okitegeera ng'era kigambibwa okuba nti bayina orders eziva waggulu oba ziyite orders from above. Era mu mbeera eyo appointing authorities say that this way young people will be afraid to join politics. Nti era kino bakikola mu mbeera y'okuteekawo nti abaana abato balekeraawo okwenyiga mu nsonga zaaki za politics, literally nga bagezaako okufrustratinga omuntu yenna atawagira saidi yaabwe. Omukulu ono Brigadier Robert Mugabe yavuddeyo nabanga ayogera ensonga zino ate okuzimanyisa ensi. Gwanga lyetulimu system zona zakyankalana ninga oliko PROJOURN media omupya subscribinga tulabike nti tweyongerayo.